Endobeso. 963 tifama ekimtebuli ky'omuziki. Endobeso. Tugenze mu ndobeso. Bampita Mukunja wa BTFM mu programu Sisimuka, tuli mu ndobeso. Mukulu ha mukulu ngaza nkukuuliza. Kale sebo. Anti nakuweereza enamba yange. Kakati ninamu obuzibu muganda wa. Kakati nze nkolera eno mu bino. Obimanyi ebintu byaffe mu bino byakukeera. Eno kudda eri naye nina mukazi wange waka nina muganda wange. Asookere ku muganda wange ono yennyini kubanga nina muganda wange bamuyita Bosa. Bamuyita ani? Bosa. Bosa, ha? Naye Bosa ono muganda wange naye nina mukazi wange waka. Naye baŋŋamba ku kyalo. Ni mukazi wange. Atambula nnyo ne Bosa. Atambula nnyo ne Bosa ono. Bosa ono muganda wange naye mazima ddala. Simanyi oba ddala abalala abamu baŋŋamba nabuuzaako nga bumanyi nti otandika okubuuzabuuzaako. Abamu ne bagamba omuntu aŋŋamba ba mukwano. Ate abalala nti kisukkawo ku mukwano. Kisinziira ku gyengumiraga gye ku kyalo kuno nga batambula bonna. Obandaga kisukkawo omanyi muganda wange ebintu by'omu tubeera mu kutagala ddembe ate tukeera nnyo. Kati munnange. Kati zino enamba ziwaweereza zaani? Kati gye nakuweereza eyasoose ya Bosa. Ya Bosa, ha? Eyokubiri eya mukyala wange. Kati simanyi yasoose ya Bosa, yasoose ya Bosa okuba ya Bosa naye eyokubiri ya mukyala wange. Kati obadde ogamba tukole tulobesaani? Simanyi kati ekyo kyo njagala. Kale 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 kindekere. Beerako ku ssimu tovaako, beerako tovaako. Kale kale. Kati ate lwaki twesiba ku Bosa ng'ate omukyala waali? Nange siraba makulu. Anti omanyi otamira mpekezo naawe. Bintu obitabula butabuzi. Wamize? Nzireete? Kale lwaki tugende ku mukyala kubanga n'enamba gituwa. Yanaamanya. Omuwaddeyo. Muleke. Ate mu ndobeso bakuleeta. Sibyotano nnyabo. Wange? Sibyotano nnyabo. Gwendi oleeta. Oliwa? Ndi ku dduuka. Anti nawe twabadde kati nkulabye ntya? Ndi ku dduuka lyange ekibuye. Ndi ku dduuka lyange ekibuye. Anti obuzibu bbaawo awajjawo ayinza okunsanga. Bbaawo ng'ajjawo mbwakuzira. Kakati tukoze tutya? Kati wali oneetaasizaako bwetaasiza. Nze nkumanyi omanyiira. Ati nkugambye njagala kulabako. Oyagala kundaba? Nze nga mbadde saagala kulaba. Nga mbadde saagala kulaba. Bannange. Ati kakati nze kye mbadde gw'omanyi olowooza nkugamba ki? Nti era kiŋŋambire ku ssimu. Kati kanzijjaawo ku dduuka. Kati ku dduuka, ku dduuka ate ku dduuka loogi. Ku dduuka si loogi. Kati ebyo biki by'oyogera? Anti bye nkugamba. Kati otegeeza ki? Nti ndi bize ndi ku mulimu. Anti mbadde njagala kujjako awo. Ate kati ku dduuka kojjagala kundagira laavu, naawe yawula omulimu ne laavu. Kubanga anti munaye nyinza okuba nga nkulinako laavu naye tetwawula budde bwa laavu na bwakukola. Oba omwami wo wali? Ajjawo mu budde bw'aba ayagalidde ate lirye. Wanje? Omwami waali? Tannajjawo naye talina kubanga abeera wano. Kati mbadde njagala just ddakiika nga 5 ne bwe mpitako awo. Tekijja kusoboka mukwano. Tekijja kusoboka eh? Tekijja kusoboka wange. Naye ontegedde? Nze sirina kutegeera bulungi. Bosa. Nze bosa. Bosa? Tofanga. Bosa. Eh? Lwaki naye muganda wo tomuwaamu kateeko? Ate akaaki? Eh? Akaaki? Kati okimanyi nti kati gwe bw'onaayagalira ng'onkubira tokimanyi nti ndi muka muganda wo tosobola muwaamu katiibwa katonotono nagwe nakwendaako ogumu gwafuuka musango. Naye bannaye kati wali oneetaasizaako bwetaasiza? Babikola bulijjo wakakiwulira kati gw'olinga agamba nti nno beeno nfumbire gwe golaba kisoboka. Nze nzijja. Kati bw'oyagalira onkubira olinga eyampasa. Kati oyomba biki? Nedda nedda naawe buno obudde bwakukola si bwakwogera ku ebyo bintu bya buliri. Nze nzijja awo. Tojja. Nzijja. Ojja kukola ki ekituufu? Nzijja awo. Anti ojja kukola ki? Just kulabako nzijja. Nkale jangu. Yes. Nzijja kati. Nkale. Ate bw'ojja ndogezaako okwogerako ebintu bya laavu simanyi nkwagala simanyi biki. Si ate lwaki? Jangu nga bakasitoma abalala. Nze tonneekyangirako nno. Togezaako okubinyegako ssebo zino ennaku mbi. Totawaana. Ennaku mbi zibadde ki za COVID? Nti twakimanyidde. Zino ennaku z'abantu bakazi bakulu. Kye mbadde nkugamba. Totawaana mukwano genda oyizeeko awalala. Oba ogenda ogira weebakamu. Kye mbadde njagala naye kankite. Kale. Gw'obadde tokyagala? Ate njagala ate nfuna ki bwe nkuwa ompaaki. Kale nnyabo. Kale. Akayimba omusajja omukodo yankeeta yantama kuba kumala kekwano. Ekirwaki? Mukazi kayimba kamuyimbira kati. Lwaki? Anti love yabeera gisse. Yoli bamanyi omwavu olina omwami kumbe. Nze kindaze nti abakazi love yammwe ejjira kamasunga zigalya wammese. Era bw'otateekako olupapula luliko Bank of Uganda. Oba obyonoonye. Love eba efudde. Toyinza na kufuna mood. Wadde n'okugera n'ofuna mukamusisi bwe kati. Sisimuka buli ku makya. N'omukunja Nakachwa ne Amoto mu balanguzi. Bosa. Bosa. Owa ku muganda wa katiibwa. Anaye ate nedda bannaye kino kisusse. Kati ku ssaawa eno ani alina okuwa ani ekitiibwa? Mukazi okuwa bbaawe ekitiibwa oba bosa okuwa muganda we ekitiibwa? Omusajja tawulira ono muganda wa bbaawe. Amugambye nti ggwe muganda w'ekitiibwa. Agambye bwe nakwendaako nafuuka mukazi wo. Lwali lwalumu. Anti kati kyembuuza nti mu mbeera eno ani alina okuwa ku bbaawe ekitiibwa? Mukazi yalina okuwa bba oba bosa yalina okuwa muganda we? Mutuggyeko akajanja bombi. Bese mugiwulidde twebuuza ani alina okuwa ekitiibwa? N'omukazi ne mulamu. Ate mukazi ne mulamu omukazi bakwata mukwate. Okyogera ogamba nti omukazi singa yagaana yaliisiza mu bbaawe amaaso. Gwe lwaki okema omutima gwange? Manye oba gwaluwerere oba mugumu. Gwe lwaki gwe omutima gwo guba gwa luweweere? Lwaki ombeerako ennyo nkugolye tojja era osigala otajja. Olaba? Olaba? Kino kye nkubuuza kyamakulu. Mbuki. Ye yanjala ki nga mutere? Gwe sumula kizipu. Mulamu. Mukunja Amooti Nakachwa mwebale kutuweereza nsoma bayatula wano Namagema niba naye mukunja ekyo ekikazi bannange kyenze olaba kiba tekitegedde nti oba ani naye nga ssebo nga kigambye mbu wali si loogi liri dduuka era kyova olaba nga abaloogi bakyali nnyo ku muggalo bo beekolera baba bato oba tebaabata bo beekolera ate olaba mukunja bwekigambye nti nno yeggwe bbosa ate era nakyo era nekyagala era naye kimulabe niba naye kye ekikazi olaba mukunja kasita ategedde bbaawe singa abaddeko nga likodinga n'okulikodinga n'agenda n'akiteeramu ne kyemamaaza n'asooka akikuba empi. Mukunja mwebale tuweereza. Kale maama naawe gye bali kuwuliriza mukwano. Yenze birungi wambo. Ye Biiru. Yenze birungi bwana bannange mubutuufu bannange omusajja bano ono bosa bannange watta muganda we kitiibwa. Lwaki omukazi tawa bbaawe kitiibwa? Ani akwana? Hello. Yes. Mukunja ebale tuweereza mukwano. Kale mukwano. Mami Nakachwa. Wangi nyabo. Ogamba otya sweet? Ndi wano munnange. Ono nakanwaje lutete bba munanika. Tusanyusa okuwiza naaka. Kale mukwano bannange akakazi gaba gatya naye oba. Nota wabbaawo katiibwa naye. Nogenda nga weemansa weeyanjala nga mutere. Ate ne kati essaawa zino gulaga nti gutya bba waagwo ogwo tegulina na mulamwa. Tagulina mulamwa. Oh, weeyanjala weeyanjala biki? Owange. Abasisimusi mwasuze mutya bamikwano? Nze maama Jackie wano ekiteredde naye bannange omwami oyo bambi kyalina okutegeera nti omukyala oyo tali ku bbosa yekka. Ye alabika asamba gwa nsimbi bambi era akimanye nti oyo talina mukyala waka wabula yawasa malaaya. Bannange omukyala mukalu muzibu naye ntumiddeko omuganda wange maama Fatuma ekawalira, nentumirako omukulu muganga Frank awo ekawalira, nentumirako muzeeyi Matiya mwannyinaze awo ekawalira. Webale nnyo ab'ekawalira batulabire. Mukunja. Yesebo. Webale kuweereza ssebo. Kale kisule. Ate kyagamba ki? Ndi bulungi mpozi gwe. Nze kikonyaje ekisule naye ddala ani yandiwadde omusajja ekitiibwa? Mukyala we oba muganda we? Bombi. Mukyala we ye yandikimuwadde. Sikulimba kubanga yandi yalina okukkiriza oba ogaana naye kati olw'okuba obwesente buno omusajja olw'okuba ye talina kyamuwa awo kirabika omukwano ogwafiira naye omusajja bambi ha oluganda luno simanyi bwe banaabeera batya. Nkugambye. Webale kuweereza Mukunja. Kale. Amanya gange kirako bwe kikumago Nakaseeta. Naye omukazi oyo lwaki tawa bbaawe kitiibwa? Kati agamba nti oli amuwa ekitiibwa yakwata mukwate. Nkugambye. Yakwata mukwate. Kweyanjala kweyanjala nga mutere. Si ate bo kakati ne mulamu naye yekaniikira ki yeregalega nga buno obukamula kwete. Okuyo.